Zabbuli ey'ekikumi mu ana mu omwenda. Mumutendereze Mukama. Mumuyimbire Mukama oluyimba oluggya, n'ettendo lye mu kkuŋŋaaniro ery'abatukuvu. Isirayiri asanyukire oyo eyamukola, abaana ba Sayuuni bajagulize kabaka waabwe. Batendereze erinnya lye nga bazina, bayimbe okumutendereza n'ekitaasa n'ennanga. Kubanga Mukama asanyukira abantu be, aliwonya abawombeefu n'obulokozi. Abatukuvu bajagulize ekitiibwa, bayimbirenga olw'essanyu ku bitanda byabwe. Ettendo eggulumivu lya Katonda libenga mu bulago bwabwe, n'ekitala eky'obwogi obubiri mu ngalo zaabwe, okuwalana eggwanga ku mawanga, n'okubonyaabonya abantu. Okusiba bakabaka baabwe n'enjegere, n'abakungu baabwe n'ebisiba eby'ebyuma, okubatuukirizaako omusango ogwawandiikibwa, abatukuvu be bonna balina ekitiibwa ekyo. Mumutendereze Mukama.